Bukya Erias Lukwago addamu okulondebwa ku Loodi Meeya ow'ekibuga Kampala n'ebitundu ebisoba mu 7-5 ku buli 10 wabaddewo okubuusabuusa nti anadda mu offisi ye. Lukwago amaze emyaka egisoba mu 2 nga tali mu offisi oluvannyuma lwa bakkansala ba KCCA okumuggyamu obwesige mu mwezi ogwa November omwaka ogw'2013. Olwaliro gavumenti etegeeza nti Lukwago bw'anaamala okulayira omwezi ogujja tewali kigenda kumulemesa kudda mu offisi. Kino kyasanguziddwa minista omubeezi avunaanyizibwa kulondoola ebyenfuna by'eggwanga Henry Banyenzaki mu kubaganya ebirowoozo ku ngeri oludda olw'ekikugu wamu ne bannabyabufuzi gye basobola okukolaganira awamu mu kibuga Kampala. Ensisinkano eno etegekeddwa ekitongole eky'obwannakyewa ekya Advocates Coalition for Democracy and Environment Accordi. Banyenzaki agamba nti kuno kwe kusalawo kw'olukiiko olwa baminisita. Tewali kubuusabuusa, tino tajagenda mu offisi mutambeja. Ajagenda mutamu offisi, tumulindiride, olunaku lutuuke, alayire, ayingire mu offisi ye akole. Yagenda ku ballot paper, ne bamulonda, ne tukkiriza, n'atuwangula, n'awangula kandidati wa NRM. Yeebale statement yakoze, kibanga ddala kituufu nga gavumenti kye yasazeewo era nkyebaza, naye ate era si gwe gusoose. Waliwo Prime Minister Mama Mbabazi ng'ali mu offisi. Waliwo dialogue ne timu yange neetuula n'eya gavumenti ne watavaayo kalungi. Wabula Banyenzaki abadde akiikiridde minista owa Kampala Frank Tumwebaze agamba nti Lukwago bw'anadda mu offisi alina kuteeka mu nkola manifesto y'ekibiina ki NRM. Si wa NRM naye a implementing a manifesto ya NRM. Tujja waliwo enkolagana, tulina kuteeka enkolagana bulungi okulaba nti no Loodi Meeya n'ategeregana ne president. Kubanga tulina president omu. Mu kubaganya ebirowoozo bino abakugu mu byenfuna okuteekerateekera ebibuga wamu ne bannabyabufuzi bawadde amagezi ku ngeri ebyentambula ebyenfuna wamu n'emirembe engeri gy'ebisobola okutambuzibwamu mu kibuga. Ekonomi y'eggwanga ennene eri wano mu Kampala. Singa Kampala tegenda mu maaso eggwanga tezigenda kwachivinga Vision 2040. Wabula Lukwago agamba nti okuggyako ng'ennongoosereza zikoleddwa mu tteeka erifuga ekibuga obutakkaanya bwakwongera okweyoleka mu kibuga. Wa ntambuza ya mirimu mu mateeka ne mu nteekateeka ennungamu kubanga ekibuga tekirina pulaani olwaleero. Ate pulaani okugiteekawo weetaaga okuteekawo bitongole bingi ebirina okukola omulimu ogwo. Lukwago n'abakulembeze abajja mu Kampala basuubirwa okulayira ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'okutaano. Habad Ziwa, NTV, Kusawemu. How many do you not have?